nti bwe oyagadde osobola omukola ki osobola omutegeera bw'oba toyagala osobola obutamukola ki obutamutegeera abayimbi bano Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleone babaddewo buli kimu bakikoze naye batayimba tukyaba respect. Bobi Wine kaldwa kwa yazzemu n'atuyimbira mu nnyimba bbiri n'ebbanga lyamaze nga tayimba nga ali mu politics nga list y'abayimbi kwali ab'amaanyi kitegeeza nti yakola dda. Chameleone naye naddamu n'ayimba kaawe Bebe Cool bonna bayimba naye batayimba kati agamba okuddamu okubanga bakyali ya district ya music industry wano mu Uganda abala balinga abataliiwo bogenda Nigeria kumbi luvanyuma lwa myaka ebiri wabawo abayimbi abapya abajja tekijjawo bakadde actually omuntu yakatandika okwiza music waba Nigeria emyaka nga 7 megatama nti netu baba yali abadde nga two face omuntu atandise okumuli emyaka 5 ayina balowooza nti tabamanyi naye nga baaliwo bapisquare tamanyi baali babaddeyo so nze ndowooza ayinza okuba ayina ensonga naye maybe abantu muyinza okugaana obuganyo gitegeera maybe nengeri gyagireetamu ng'alenyanga alabika nga alinnya ku bano ng'azalawa naye ndowooza industry eba yakukula tulina okuwa omukisa abayimbi abapya okujja ne bashininga nga tebali mu kisiikirize kya muntu yenna nze bwe ndowooza kubanga tesaawa zino twandibadde tuli mu phasing out gundi y'abakenzo ali mu barediyo wiza abafa ali mu radio yafa ne wizo omulamu kale akitegedde mama so twandibadde tuli mu phasing awo nga kale saha yaka hypinga nnyo tuyinza okutamu phasing out kati naye olw'ensonga nti bano abasatu balemerawo tetula ku phasing out nabakenza abajje oluvannyuma kati kenzo yakatuka emyaka ginganga mu 12 twanamaleka ne tumu phasing out nga tulina abapya tutandise okwembracinga oba kitegeera so nze ndowooza ayinza oba ayina ensonga ng'ensonga yagipakinze bubi ne bagitwala nga bwe bagitutte nalabyeko ne ku zekisaawo ng'amuddiza aye ne bayombera ku Twitter Gravity ne Zex mwatandika dde yombera ku Twitter entalo za mumanyezi naye kuva omusajja ono yatandika okuyagula Twitter yayonooneka besanga ku street ne kiggwa mu luzungu bakimayo ekinene nnyo waba basaze okugutwala ku social media balina bba ku TikTok mbwe baba basaze dde olutalo lutwala ku social media balukomye ku TikTok kwogera bwogezi temuli kuwandika muli just bya video so kompe Zex emiride sigenda kwetondera muntu yenna kwa kinayogedde sinza kijjawo industry tetugenda kubeera ku bantu basatu ng'omu politician omu Chameleone wa kabi nnyo oyo dogo muveeko oyo dogo mwana ekyo kidogo naawe soko kizeri njagala ngambe ku bantu abalinamu ku gundi ku nsa mwana muto ku ngeri gy'alimu ku reasoninga right now alinga atamanyi nti ayimiridde ku bibegabega by'abajjajjabe you know so if you start dissing the elders that means you're going astray. He's confused by the hype, so never be confused by the hype, my youth. Your youth, be steady and be wise. Manyi chinawe ngatwala byabayina amanyi. You know, let me tell you something. In this era jetulimu oba industry jetulimu, there's what they call respecting the game. Bichi byasobola kola byasobola kola. Ate n'ekirala talents zino twetaaga ziteeka wamu tuzicombining okitegedde tumugambe nti mwana kiba bwe kiti tulina okwewabula nno mwana nno era nze njagala muyitamu nga dogo mubuuliriremuko kitegeera kubanga ekyo mwana yo era mwana mbinyo kati what will Kenzo say, what will Weasel say, what will Maddox say? I mean like let's talk about real artists in general. I'm talking about in general. Of course, Bobi Wine now chimanya mukwata ka abantu isabubi. I know call apology. Okusobola okusigaza ekitiibwa kyengaye alemate kukola kikweyononera kubanga si kugaana alina byakoze. Gravity okubeera nga akoze ennyimba 2 mu mwaka ezikutte tusimbudde simanya nyama etali mu nyama muwa credit ayinza obba number 1 essaawa eno oba omwaka guno
challenge eriwo anaabeera namba 1 emyaka 2 egiddako 5 egiddako butakola concert mwaka guno naye nga ye muntu abadde namba ki bwe tuba mu music tuli mu music alaso namba ki guno omwaka n'olwokuba Gravity abadde afunyewo ezo ennyimba 2 n'akola ne concert kiyinza omuleetera okubeeramu eyo enamba. Kati kiri bwe kiti fenna Gravity yatadde Kenzo mu number 1 nateka David Olutalo mu number 2 Shiba mu number 3 ye neeteka mu number Nyakinsana namuteka mu number 5 buli omuteeko omuyimbi ogwo oyagala mu number gy'oyagala naye atebeera wa mazima ng'oteekamu naye kyamazima guno wetwa tugenze mu guno omwaka so kiina ennyimba 2 oluyimba lw'obuwemu ennyama etali mu nyama kiina ennyimba 2 sebo aba akoze bulungi tosobola mujja mu lisiti y'abayimbi 10 abakoze obulungi guno omwaka number of course mwali ate mu namba emu just kundowoozayo Kenzo mu namba emu wajjaawo for this year no ate olutambula mu ba celebrities na comeback seeding